Ensangi zino abazadde beesuliddeyo gwa Nagamba eri abaana be bazaala nga bano essira balitadde ku kubasomesa wabula ng'okubayigiriza emirimu gy'awaka bo bagisudde muguluka. Kino kiviiriddeko abaana ddala ab'obuwala okufiirwa obufumbo olw'obutamanya kiki bateekeddwa kukola. Kino kye kiwaliriza essomero lya Homes Darling kwosa n'abazira kisa okutegeka omusomo okulaba nga bayigiriza abaana bano ebintu eby'enjawulo. Bona tugutadde ku 4-5-4-5 twerabidde nti abaana bano bona tebasobola kufuna aggregates ezo tubawe mugalo obudde bw'abaana olweggulo muwe tayima yoze n'engoyize. Jovita Ajuna ng'ono y'omu ku bakulembeddemu enteekateeka eno agamba nti abazadde tebakyawa abaana baabwe budde era nga bingi babiyigidde wano. Emmere nga bagabanyaamu emirundi ebiri naye obunafu buno buleetwa naffe abazadde butafu naye wansi ne bwayira omwana kumuwa responsibility naayigako kyayizeeko. Bo abayizi be tusanze mu musomo guno basabye bazadde baabwe kw'ossa n'amasomero okubawa akadde okubasomesa ebintu eby'enjawulo ebiyinza okubayimirizaawo. Beera mu zino kampu ezibawa ku magezi kola ebintu ebirala ng'okuwaata katuyize naffe okuwaata okola ebintu ebikubeezaawo ng'okola kabalagala. Ewaka tubadde tubiina naye nga tebatukkiriza okuyingira mu ffumbiro tebayagala tuyigiriza kukwata. Bano tebakomye kubangula abaana bano ku bintu eby'enjawulo naddala ebyo ebiyinza okubasobozesa okubeera abayiiya wabula mu luwummula luno basobodde okutwalako abaana baabwe mu Hong Kong okusobola okubamanyisa ebintu eby'enjawulo. Ono agamba buli mwaka batwala abaana baabwe mawanga ag'enjawulo okusobozesa abayizi bano okufuna enjawulo wakati wa Uganda n'ensi endala. Abaana kibayamba kati nga bwe bakugambye nti level balabyemu difference. First of all eri bayonjo nnyo ne bwotula ka popcorn okalula n'okateeka ki mu kisaawe. That's even more than that. That's much more.